Gamba wa woyo, una gandu wa eno kupejiye. Na gamba, mbukato onda sasula. Katina yache adege kevi mfulu, evi yala, katumulinde. Echete tujia kujidachi. Bagamba, unavite bagamba kamwa kavikasa siroganga. No. Bagenda kutiko bulo gondi golo ze shoyo musaji. Pe, gondi posi weli wano. Gambo, joka biayo gena viraga. Mchitake, katimuno tasopala kuanga funyo obozibu wewewezi. Atena wano posting lao. Ngagwa atali damu kutegeka. Atenga muyimbi muno. Niwe mubanga muli ne mparana. Oziteka bali. Nofuna mako obuntu no gamba ti muganda wange nga asalibwa. Akitegeera. Eka ti yalaze tima. Yalaze tima. Alaze tima. Alaze tima. Era kana biti yetereze. Wechina banga si checha ja kudama kaabe mu kamera. It is the final channel. Be in the Nonga Bulijjo tubera okubanga tuba updates ez'enjawulo okusinziira ku mawulire ekyagatambula. Onaku olwaleero ebadde gwanga mujje eya Dr. Jose Chameleone. Nkugamba ebadde kuba buli kimu kyabadde nga kitegekeddwa olunaku lwejjo mwalabye nga bakola sound check walabye nga biki ebigenda okubaawo era olukeeredde olunaku olwaleero nga ffenna tulinze bulinzi ssaawa kubeera nga ekivulu kino kigenda maaso nina ennaku okutegeeza nti nno ku ntegeka yonna ey'omulembe nga siteegi wagirabye mu butuufu nga tebangawo nga olaba ebifaananyi ebikadde ebya siteegi ebyo bye nkulaga nga tekibangawo wano era ebadde egenda kubeera legendary wabula Katonda tasobodde kukkiriza kintu kino kugenda maaso banyala okubeera nti enkuba eze ennyingi ennyo n'eyonoona enteekateeka yonna yonna nga wolaba kati ekigenda maaso sho ekansolingiddwa era eryo nga birimu bajongeddeyo paka nga biri mu meka bajongeddeyo paka nga biri mu nnya wekijja okusoboka okubeera nga sho eno egenda maaso bwe twogerera tuli mu cricket over si kubalaga kivulu wabula kubalaganga ekisazisizaamu ekivulu stage bamaze ennaku eziwere nnya ng'ezimbibwa oba ssatu okubeera nga bateekayo omutindo ogwo so stage weegudde mu butuufu okugyako nga mbadde mwagala dokita ayimbire ku kimotoka ekibadde kitasoboka kuba olwa gwanga mujje olw'ekitiibwa kya show n'ekitiibwa kya Jose Chameleone ebbanga lyakoledde ekintu kino tasobola kukola bintu biri substandard nnako wano omukulu Boss Jeva Leko. Amanyago. Amanyago, Emmanuel. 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 Sebo. Obadde wongi mbere ene ebera wo. Sebo. Mbadde nakatuuka. Mbadde nakatuuka mudakiika nga 15 nakayingira. Enkuba wejjidde. Obadde oyingidde ngozi kuwagira kivulu. Obera na kirindo obwedda. Okay. Ovudde wa. Vide mukono. Obuyedde mukono, mukono ye waffe eyo yennyini. So, oluyingidde, ki ekibaddewo, enkuba emunga etonya. Buli kimu kibadde kitambula nga bateekako sawundi. Nga abakozi bali ku mirimu buli nnyo siteegi ng'eyimiridde. Mbadde nakayingira anoonya we ntuula. Enkuba neyeekyangakyanga neyeekyangakyanga netudduka mu tenti. Bwe tudduse mu tenti, ezenga ya kibuyaga mungi. Mungi nnyo. Kati kiuyaga wazenga mungi ujja ezene sose kuujja ngejeri ujjeza ku stage ne maana ekyusa bwe kyusi za direction neetandika okuujja nga eva mabega wa stage nkitegeera wevudde mabega wa stage zine ngoye ze basibye oba amatundu baali ne gakwata empewo
wabuli yomu abadde yebuza Siteegi egudde etya kamera lagako ku Siteegi oh kitegeza kyekyo kibaddewo Sasa kuja ngeva maso ga Siteegi nge wala ku Siteegi kwa nyinyi ne mara ne echo ne mara ne eve mabega wa Siteegi kitegeza ne yingira mu ngoye ne decoration ne akoleddwa ne sindika chibi kibangawo naera ebintu ebyamanyi webito ebibera nga bocho buli kimu kibadde kirungi buli kimu entegeka wendu mulabano okulaba entegeka VIP buli jozi bera nechizibo wa VIP kyesu subirande olalero kibadde kijja kuba wechicho olwentegeka a kamera osobola okutulagako ku VIP ndowooza yeno nga bwebadde osobola otulagako abantu balabe kiki basubiddwa wabula tubajjukiza nga abiri munnya we bagambye abiri munnya show ejja kubeerawo so mwe nabagizi ba Dr. Jose Chameleone abagizi ba music industry ya Uganda abiri munnya ebbugu muli enyini eribaddewo mu kivulu kino lye muba muleeta mukulu gye baleko amanya gafe amanya sumba Fred oviridewa oviride mukono mukono nge badde sazeeko nange ndi wa mukono naboti Tulibana kuwa honyo. Nete tuina chakola mkama watu wageze. Chicho wado singo kuwa echibade chukulesa amangwe nyo. Bantu be mukono ebivulu tubi ingira nyo. Dokita ya tugamba. Echivulu sawa sato ajia kuba chikudewa. Kutegela. Era tubadde betefutefu kubanga fena tuguwayo. Na hii mkama watu wageze. Beto nyenge sagala kubeba demu chibu ya gamunji. Stage ne imali zange gude. Na yazi na yugira kuna fe. Na hatu gamba, ngabili monya tukumewa. Habili monya. Habili monya. Habili monya, muna Uganda yonaji oli, gwanga damu oje. Gwanga moje, habili monya. Hili hatu wako ula mwenaba wagiziba Dr. Jose Chameleone. Mwena mguwe yonga habili monya. Aba wagiziba gamba, bade kugwanga tuwe sombe. Si gwanga moje. Rasta. Yama. Chie chiriwo? Arifeti. Gwani. Enze tugume Richard. Abasinga banka zako ja Rasta. Rasta. Atera chinsana. Kitege. Rasta hey. Uviridewa. Ndiridewa uguyo gelele. Okay. Kazinga kumeyi. Okay. Hey. Na ye, chenga amba wawagizi baka mili. Tebagwa mugunda amanyi. Elanga abire munya. Abire munya. Bakunga wana jivali. Na baba jiva sigadiyo. Wanga mugweyo. Wana bagweyo bakome u. Kotege. Echenu tuchikolechi, tuchikube. Sho Esazidwamu lwa nsonga entegeka yabadde ya mulembe nnyo nga ebintu bino byatutte ennaku eziwere ssatu ku nnyanga babitegeka so tebasobola bizaawo mu lunaku lumu oba mu ssaawa busaawa ndino bazizaawo so gowe nayinza okwebuuza waki ekivulu kyongeddwayo olw'ensonga nti entegeka yabadde ya maanyi nnyo nga tebasobola kikuba mangu mangu eno sho bagiyise eggwanga mu gye legendary So kitegeeza tebasobola kukola bintu bya chap chap wawo. Naye tubakoowoola nti abiri munnya muddemu muggweyo. Ekivulu kigenda. Mateeka. Gravity. Jangu. Eno bagirada final channel. Gravity ataddeyo akatambi ng'ajaganya. Gamba wawoyo una agambye waine ku peji ye. N'agamba mbu Katonda asasula. Kati naye akyategeka ebivulu ebirala katumulinde. Ekyete tujja kujira ki? Bagamba gravity bagamba kamwa kabikasa siroganga no. bagenda kutika obulogo nti goloze sho yomusaji pe gundi posi weli wano bagamba byoka byayogera biraga okitegera kati muno tasobola kubanga afunya obuzibu wewe buti atena we no posting rao ngagwa atali damu kutegeka atenga muyimbi muno niwe mubanga muli ne mparana oziteeka bali Nofuna makuwa buntu na wakamba ati Muganda wangenga asalibwa Achitegeera Eka ati yalaze tima Ela gravity yetereze Wechina wanga sichecha jakudama kabe mukamera Eyo mulundo kudako Loza nkulibu Jakudama kabe mukamera Uya gavye Kadonda watu watasula Mukama akola nenga jino 2 hours Mukama akola atye bibi kati oyizote wairiza mukama mbo toyina wadde tambeko ya heat oli kumimbi we miyaka 2 muetano oyilegera I'm been 25 years na maana agamba this page has been hacked to further notes nale yako ne emoji la steel oshegera uyo na maana mu this page is hacked
kitu father notes kaino nulira oyo nga otandika butandi so likumusaje ya imbya de miaka 25 mu maso anaye tunonya maulire ne tunonya marunji yes. Kuleme kunonya bintu bya kamwaka bikasa siroganga kuba sisubira ande gravity kinacho bade muno omukono ebade ndeke kaya mukama naye atego jaganya abantu bayinzo kula bobubi Naruoza ante wachi batadde muko mukono. Teka toyinza kugenda kulombe kwa muno na ojaganya kati bagamba kila bagamba ati ngo wa muse. Ekinu kiba cheyogirira choka. Naye petu mulinze chungi achayimba. Ono yayimba ono choba. Ono yayimbi de miaka 2 plus. Miaka 1 million dabali kata chayimba bula ali tudiza ko yako wadda. Ali tudiza budiza. Neka ali ono achayi no lugendo luwavu. Mutuka kono watu use. Ali ande ludda ko tugenda kubera gwanga mwesombe. Gwanga mwesombe abiri munya. Bagambi abiri munya. Eh abiri ali muri ayi bachayi na yebogera. Achayi wali gulu ali. Ali ali ne big size eri waguru. Okay. Bagai kama loko la pugumu deep dene wa deba tuwe official communication. Kare, kare, kare. Kuda final channel kocha. Eyo VVIP. Mbwe wade gendo kubera. Gando za mula wa ntege kebade ya mlembe nyo. Arera senga sinti no stage nkuba kujono. Na bulijio maju kila kusho ya nwaji. Nkuba ya tonya mao. Na isa wazali zichari. So, nero msana guze. Nebi soto tebire uomo cricket ovo, wabola atempewo yamani ya sude stage. So, tewalichi inza genda maso. Orembe ranti. Ono legend, itasawala kukola bintu bya kuyiriza. Na yenga, chenyizo kugamba, bofulu maali wabweru lai nizo zibade zichakute. Because amauli wagafuna bufunyi. Boba bade baze kuwagira muntu wabweru. Danga buli umu sanyu fagambe, nkuba kekede, katugende mchivulu. Na ye, nkuba, Chayakoze, chaba de chironji. Kwa tira wali, Wachika abantu bali abasimbira yini bo bagala kuyingira abantu bo bagala kuyingira sebo Anga wola bembera bweti bweri abawagizi ba dokita bo babadde bavuze mu bungi mawulira agasinga mugafuna bufunyi nti sho Esazidwamu beyongezeddwayo yengera otunula kleba yagira omuganda wange era onjo kyayo mbasitedde
angawe mbadde nkugamba nti abagizi ba dokita abadde baze mu bungi era buli muntu abadde asubira kivulu kigenda maaso era kikwate kubanga we mba mujukire ya wininuwaji era enkuba yatonyamu musawa za lanchi wetonyamu musawa za lanchi awo ekyaddako mwakitegeere kivulu kyakwata ne kipipa ne kiboga bwetu enkuba neba ya mukisa so abantu abagambye enkuba etonya ne bagamba okay kiyinza kubanga kyanuwaji oba n'okusingako tubalaze munda enteekateeka ebadde nungi nnyo era ndowooza olabye ebadde egenda mu ggwanga mujje obudola abakino ekibaddewo bagambye bagenze kuya embalala so ab'embalala mwe mubalinde naye nga wano kyo kiganye bano be bamu ku bawagizi ba Dr. Jose Chameleone abatasobodde kujja mu kivulu babadde baze ku kivulu okuwagira naye embeera tesobosesezza olwa embuyaga eyasudde stage tujja bawa ebisingawo wano ku da final channel tetugenda sukawo olunaku olwaleero we out.